minibus kyogere ko tingedo ne kitundo chokwiri mchirundo chokwiri twagala okumanya twagala batesafu batubulire ebifo ebisinga okubera mu banafe abakola olugambo jyotambulire iyo olugenda batwaga madi banafe baine ngambo ne banafe kino omuka batubulire wama gwa awasibuka banafe abakola olugambo so ndowooza awasibuka olugambo mukutale kati tugezenga muwino nge Aba yamukute ne mukagu ya mwezi ibera ba. Songa ne kaira kamya na yagambe saluni kozi ne mizivo agamba na joji bera ko olugambo runje nyo yeso era olugambo rubera buli wamu kasa ekifo kibamu abasajja nga basajja olugambo nusinga kutambulira mu mitendera gyaba katogeza mu taxi park mubera mbasajja olugambo rubero kuwaba ine bakunganira ekyogeza mu butale kibuntu mutera kubaira mu bakazi bangi okusinga kati abakazi era nga tebalina byakkola ne batandika okusetula mupaka kale bwetweyongerayo iyo tusanze Creatrix Alexander yagamba saluni amalwaliro amalwaliro naddala mu ebyo bifo abakyoleba wadyo babakyala gye bazaalira nga abakyala babeereeyo babeereeyo nga bali mu bulokoso muate Paulo Kabwe agamba nti mu staff rooms abasomesa mubeera olugambo abasomesa bagenda ku break nenankya omu staff room olugambo luba lulungi nnyo kyalimpa lwekyo ye agambye mu church abawayiriza yagambye kanisa yalulaba alabika nze ndowooza mu kifo ekibeeramu ebifo ebibeeramu olugambo buli wamusenga waba nga tebalina byakukola ebyokukola tewali nga bitono omuntu waba bize tasobola kuba na lugambo era tasobola kubeera na bigambo byayogera naye ekireetera abantu okuba n'engambo mu buli kifo mulimu olugambo ge mazima leo n'ogenda mu palamenti lwakuba kituyamba buyambi abamu ne beebako naye nga yonna wabaalayo olugambo buli kifo kibeeramu olugambo nkasita mbeeramu abantu abatalina byakukola mu kiseera ekyo ate ye kaitres brose ye agamba clubs netwatunyonyode clubs ki awula ate owin buguza ye agamba amabaala Bala. Nyabo. Wama wa wasingo kwe rugamu. Hey, kati zedama. Fine, saru nye wama rugamu. Na ena yifegu nga kati nga wali wa maduka batu ne bajere batu loko. Wali wana matenda mulimu ne bajere batu loko kupakumacha. Wali wa ingira wa regulu ne bakungani lao. So, geno kranga, omulamwa, era rugambo, mwana wakunde, agende kundi, olia, something like that. So, geno kwa sango rugambo, rutabunde. Omukulu Beno ni Sebunya yagamba stage za boda boda agamba vubuka banadala ng'emirimu gibuze abaana abo babeera mu lugambo buli ayitawo ge boogerako omulabi omuwala agenda amagulu gombi gwa kono oyo yali mukasa kajugo oyo yali yindi oyo misomo gyalema yakajyamu embuto mwenda ye agamba stage za boda boda lwewasibuka olugambo olungi emboozi eyo sijja kugiyitabamu nnyo kuba ne wano tuli mu lugambo
Never do busy Baguan. Sija kujeta kama kubanga wafunye ba promoter. Ne ba promoter beba mini bus. Naida. Naida kizama kola chi. Eh okogera ku muntu omulala. Ebyokola tebiba. Niba kujja abantu kubanga bajuluka. Ebyokola bibita bawo. Bana fetu yanzisa wakadi ke tulina ne tukugama tino omukutu gudoka Facebook page gweta nile nyo. Facebook page FM ni Buzz Uganda. Genda oteke yo tubeza ne biteso bingi nyo bitufu no kuba bana fa bayita omukutu ogwo. Fetu era ne ndoza we miramwa tujiteka yo era bana fe ababa iseyo bagetanira baba ko kibatesa ne tufuna bulungi nyo. Bobo inacho yagala ikuluma kizibu kiri mu kitundu joli gena Facebook page ya fe otuandikire fa bamini Buzz Uganda. God, Dixon. Morning. How are you? Yeah, we have worked a new vision. It's okay. Have you seen Philip around? Philip? Yeah, he's behind taking breakfast. Okay. Go and tell him I need him urgently. I need him right now. Now? Yes. Okay, madam. Nice cup, madam. First, go and do what I told you to do. I tell him to come here. Tell him to come now. This work here, taking it porridge at around noon. I don't know whether I will manage. You man, you have spirits. You are talking with your judges. How are you? Start talking alone. Hello? Hey! Hey, how are you? I'm fine. I tell you what. Tell me. I met Nachejo. Nachejo is pregnant. Nachejo is pregnant. Of who? And the rumor has it. That is you are the suspect. No many me, I just look at things. Hey, another thing. Hey. Our boss, she's also pregnant. Hey, yeah. Our boss. Hey. Ah, yeah. She has put on that color, you know that when a woman is pregnant, yeah? Hey. And moreover, she has a 5-liter cup. She's taking porridge at this time. 5-liter cup? Yes, taking porridge. Hey. A big cup like this. I remember. Hey. Do you remember the party, the birthday party? Yes. Because do you remember that man who brought a gift, a very big box like he did? That big man. Yeah, that is the husband. So, yes, madam. What did I tell you when you came to my office a few minutes back? Hey, Philip, yes. Boss is calling you. Yes. But you, it's okay. Yeah, it's okay. Yes, okay. Yes, boss. Boss yes, wants you. We can share. Yeah, okay. Yes, boss. Yes, boss. I'm sorry, madam. Maliriza twagala okusobya ddala okwebaza abateesa abafa b'olunaku olwaleero mwebale nnyo mwebalire ddala bannaffe betusanze ebweruwa bas namwe abaisekutu bafuule gwa facebook tubagamba temwejjanga okumulaba owa bukede tv1 twesiimye nnyo okuba ngaobaddewo okulaba endowooza z'abannaffe ekikwatagana n'abagagga abeetaaga okununulwa mu mabanja abateesa abafa abasinga bagambe nti abagagga bano bayambibwe olw'ensonga baliko bannayuganda bangi ababagomeera emabega singa kampani zaabwe zigwa ate bannayuganda bangi bagenda kubanga bakosebwa katakumi na mpeera akutukumbire tusobole okulaba olunaku olw'enkya ssaawa zezimu wanokubukedde tv1 singa dedemuzira njokufuna tande julia Dixons.